Eryange nze Simba Fred Kagwa awakula ennume nandi mubaka wa Nyoo County National Unity Platform kyekibiina mu Mugwa. People power, our power. Bali Mweso Ronald Nsubuga nga ali member parliament akiikirira Nakawa East constituency mu parliament y'eggwanga ate era nga nze shadow minister w'eby'ettaka mayumba n'enkulaakulana y'ebibuga. Mukama mulungi kiseera kyonna. Amen. People power, our power. Nyoo Mukama Kantonda. I'm the woman member of parliament for Hoima All City. Ate nkolanga shadow minister wa mineral development and energy. Happy New Year. Nze Alanima ya Sabunya naliko mukubiza okukola Mukama Kabaka wa Buganda muno. Olwaleero nkiikirira abantu bannakaseke Central, abantu ab'ensonga era abeesiima. Mukama mulungi ekiseera kyonna. Erinnya linze Kabuye Frank, omubaka akiikirira abantu b'e Kasanda y'amaseneta parliament era nga nkola nga shadow minister ku nsonga z'abavubuka wamu n'abaana mu ggwanga Uganda. Nze Sylvia Stephen Kinalwa, member of parliament wa Lugozi municipality of Bukwe district, okubeera waffe Bukunja Jemutya ne wa National Unity Platform Mukama Kantonda abajjagale. Erinnya nze Kirabo Agnes Nantongo, omubaka akiikirira abavubuka ba Buganda Youth and Central Region. People power, our power, our power. Kyagulanyi oil, Derrick oil. Webuleko mu ngalo w'eggwanga. Yenze Ssekabira Enis kisoboka nkiikirira Katikamu North Constituency njawula ne Mwami Hassan Kibiira Lukalidde ndi wa National Unity Platform President wange Robert Kyagulanyi Ssentamu. Neyanziza mulembe yayo wetugamba mulembe oddamu mulembe amanya Karim Masaba era nga nze mubaka akiikirira Industrial Division Mbale City ekibuga ekipya emu cities empya era nga sirina kibiina ndi independent member era nga nsaabina mu shadow cabinet nga minister ali in charge ne ya tourism neyanziza nange nze Joel Ssenyonyi omubaka wa Nakawa West sebo chief opposition whip jangu obuuze ku bantu baffe. Eri abagole baffe n'abakulu b'ekkanisa abali wano, First Lady n'abakulembeze mmwe naamwe bitiibwa byammwe. Nze bampita Nambeshe John Baptist, mubaka akiikirira Manje erera ne Kenya. Naye bw'oba ogyeko kino ekyokubeera nambala wa parliament ndi deputy president wa pate yaffe eya National Unity Platform Eastern Region. Ebyange bitono nnyo naye bigenda eri munaffe omubaka, ate omubaka omulala ojja kuba omukyala. Nze terina kinene kyengenda okwogera okujjako okwebaza. Gezaako okutereeza Oluganda omanyifu olulimi luba luzibu lusobola kufuna na masopoolo. Abogeza abasinga including the preachers, including Pastor Chwewes, bawadde guidance and the council obuwabuzi buyitirivu obungi. Era n'ono wavudde ebweru naye ayogedde kyennyini n'agamba nti obufumu bwammwe buwangale nga tebuliimu okutabuka. Let the foundation be God. Omanyi
man, woman, God remains God without man. But man without God is nothing. Discuss. Akonkogedde mu luzungu nekanga kyuse. Omuntu Katonda gwe yatonda ebere musajja oba mukazi. Obutabeera mu Katonda, Katonda teri kyafiirwa. Asigala ani? Katonda. Era kye kimu n'obufumbo. Obufumbo bw'osalawo ndi bulema kubeera mu Katonda. Katonda ajja kusigala ani? Katonda. So God without your marriage, God without you remains God. It is, I want to give you an analogy. Ekyenyanja mu nyanja. Ekyenyanja bw'okijja mu maazi kiba nothing, kifa. Actually, fish without water is nothing. Naye enyanja without fish esigala ki? Enyanja. Kiringa n'ettaka eryo ly'olaba kuliko emiti. Bw'ojjayo omuti mu ttaka, omuti terijja kufiira ettaka lisigala ettaka without omuti. But omuti without ettaka is nothing. So, byonna biba birungi. Naye manya ndi kulembesa Katonda. I would offer you free access to marriage consultant services from me, who is a senior. Naye tekikumala nga tokulembeza ani? Katonda. Na bano emikwano egiri wano. Naye bano ate tebasobola kweteeka ku nze olw'okuba emyaka gyemaze mu bufumbo nagyo biyitirivu obungi. Emyaka 3 n'omusobyo. Kati nze nandibadde n'obumanyirivu buyitirivu obw'okuwa. Naye ekyo tekimala. Kusaba busabi n'omukyalawo nga bwe muli nti muli bakkiriza mukulembeze Katonda mu byonna bye mukola.